Omuzannyo gw'omweso gwe gumu ku ebyo ebyasanyusanga omutanda. Omuzannyo guno gwaganja nnyo mu Bassekabaka abawera, nga n'abantu ba bulijjo baagunyumirwanga. Saidi emu ebeera y'empiki 64 ne saidi n'ebeera y'empiki 64 temuliimu ya nsooso. Olwayasanga bw'ati enje emitwesa nayikwata hakwa ku lwakabaka. Luli terwali nga lutalo nti omweso bw'oba oyesa ne munno temunyumya. Kubanga nze nazaalwa mu 18 naye awo ndanga omweso weguli. Ogw'omweso bw'obanga tolina mutima gwagala mizannyo togusobola. Ebiseera ebyo omweso gwakozesebwanga mu kutabaganya ebika ebyabanga bisoowaganye, nga bategeka enzannyo wakati w'ebika bino era zaagendanga okuggwa nga bakkakkanye. Babeere nga bali bumu okumanya ebika n'okumanyagana. Omweso gwalinganga muzannyo ogunyumira abantu nga bayinza n'okuleetawo emmere n'ekakanyala. Nga gubajjako ekiwuubaalo. Naye bwobeera n'otunula nolaba engeri gye beesamu. Akaseera bwe kaayitawo, Bassekabaka baatandika okugwenyigiramu obutereevu, nga n'okutuusa essaawa ya leero gukyaliwo. Bassekabaka baagwagalanga nnyo era baatwalanga nnyo ebiseera byabwe eby'eddembe nga babeerako nga bwe banyumye embuto. Kabaka baasikananga abasajja baabwe mu bitundu era nga bakubaganya ebirowoozo mu biseera byabwe eby'eddembe. Ebintu byalinga byakwejjukanya n'omuntu okuteekamu obujjumbize. Muzeeyi Yosa mu maaso g'enjala gatuukira mu lusuku agamba nti omwesi w'omweso bw'amalamu akagoba ayogera mu ddoboozi ekkangufu nti ku lwakabaka. Kutema kubanga bamulabira ku lwakabaka olwatemye olw'enduulu nezivuga. Mu Bassekabaka abaanyumirwanga ennyo omuzannyo guno mulimu Ssekabaka Mwanga, Ssekabaka Muteesa asooka ne Ssekabaka Dawudi Chwa. Ssekabaka Mwanga yali ayesa omweso guno. Kabaka Chwa ng'ayagala nnyo omweso n'okunyumirwa. Kigambibwa nti bano omuzannyo guno tebaakomanga kugulaba bulabi, wabula nabo baaguzannyanga era ne bagunyumirwa nnyo. Abamuzinira amazina bazina, bano abakyala basibye empina bazina nga biira nga asanyuka mu lubiri lwe. Baali bagwagala nnyo era nga baagala okuba nti omuzannyo ogwo gubeera ne mu lubiri era ne bagusanga ne bagenda baguzanya. Kubanga bo entakera baalinga bagezaako okugaziya obwongo bwabwe. Mulabe w'omulumbo otya? Zeezino empiki z'olaba ezirwanagana mu ki? Mu binnya. Okutema n'okukuba akawumbi bwe bumu ku bukodyo obwanyumiranga Bassekabaka mu mweso, era abamu baawangulanga bannaabwe nga kino baakiyitanga kukuba muntu n'omutikka omweso. Waliwo okukuba akawumbi omweso ne bagukutikka nga toliddeemu yadde n'akayiki n'akamu. Kakati naagamba nti ennogwe ekyeso kino mmaze okukugoba so nga atunudde butunuzi bw'ati n'oyalika munno gw'ozannya naye n'atandika okukanula amaaso ng'olwayo akyayisa empiki akyaziyisaamu amaaso alabe gy'anaayisa. Maaso g'enjala agattako nti omuzannyo guno gwazannyibwanga misana era singa obudde bwawungeranga nga mukyaguzannya, ekibe ne kikaaba nga mutwala empiki nga muziyiwa mu masanganzira. Omweso nga tegwesebwa kiro kaleta ekiro kyakabanga nga beesa obudde bulungi ng'oli avaeri nga aguya olabekwa nga adduka emisinde nga kutwala masanganzira nga wali nga aguyiwa. Abaagaananga okukola kino kyasobolanga n'okubaserengesa emagumbi. Kale beegendereranga nnyo enjuba nga egudde. Omuzannyo guno tegwazannyibwanga bakyala, gwabanga gw'abasajja bokka. Ye ng'osangawo mukyala atayaaya oyo omuntu abaabato nga tebakkirizibwa nakujja nawo. Yusuf Serunkuma atangaaza nti Bassekabaka bwe baasiimanga ne balambulako ku abo be baali baagadde, akandibadde nga kakyayi oba olwendo lw'amazzi baabawanga mweso kwesa. Era omweso ogwo ogusi ekisinga okugunyumisa ennyo ng'omuntu bamukubye empaga. Empaga yerwa. Kwe kw'omuntu okubanga taliddeeko wadde n'akantu. Bino bye bimu ku bigambo ebikozesebwa mu kwesa. Mbirye, ntanwe, nyinya, nsatwe, naana, nkutemye, guweddemu, nkaaga n'ebirala. Kugadde oba tonaba kulyamu n'aba ng'ayizika n'akugaala. Kyokubiri akutemye ng'otaddeko emitwe ebiri ye n'ayesa gw'ozifuula ekyo ky'oyagala. Omu n'atema munne, zinkutemye.
nenkaga obankage nensanve ezisukawo bongera ko bwongezi nane babanga tanaba kugira tuwagunu abamaze kukwata nayesa urugubira mukugu era abantu banga tunyimirwa bebwe abagula ba aku yabuganti eno ekutemye nayo yo yateka kamye twebiri yawo ni wakubenduru abandi lero uyo duru uyo uyo muna yesa ngabwo mubalanga nawo bobalezizo rogand tanya satu bidye mukumi rwanga je 10 oro ofuche ku 10 rwanga muzanyo guno mu nsangi zino bazanya byako baba akora cha bushubuzi ngabala gumu ebiri esatu ngomwesaguywa olinga abagobye Sero mkuma kubiriza abaganda n'abaagaliza obuganda ebirungi basimbe emiti gye banajjukirira amatikkira g'omutanda ag'omulundi ogwabiri buli amanyi nti muganda amatikkira bwe gabeerawo asimbeyo omuti gumu esebo ebiri